Abatuuze ba mukibwe nabweru munisipaali y'Nansana bali ku bunkenke oluvannyuma lw'okulumbibwa abagambibwa okubaaba ebijambiya nga bano kamera z'abakutte. Okusinza ku katambi, abaabalumbi babadde bananga bambadde obukookolo era nga bakutte amajambiya nga babadde ku mizigo gya Paul Sempi Jakayemba nga alamu ezaaleekaanye zezaabatengudde nebadduka. Twagenze okuvaayo okulanga bonna balina amajambiya gamugaliflectinga alambu yavuze bano nebadduka. Sisi kamera bwe yavuze ne tunula wabweru okulaba evugidde ki. Mu kutunula wabweru ngenda okulaba nga bantu bali abasajja bali bana bakutte ebijambiya bibiri mu ngalo nga bali ku ddinisa lya neighbor. Agamba avuuka bana ekigendererwa kyabwe tekyabadde kukubba pikipiki, emmotoka n'ebintu ebirala ebyabadde mu kikomera kuba tebalina kye bakutteko. Oba baagala ki tetuyinza kumanya, kubanga mu parking wano nga wogiraba wabaddewo motoka nnya, waliwo digidigi nga ssatu, waliwo bubayike bukyenja bw'abaana, tewali kye bakutte yadde. Saba poliisi n'ebitongole ebyokwerinda byonna byongeremu amaanyi, tubakubira amasimu okusobola okuwulira omulanga gwaffe, naye bonna tewali response gye bawa. Obulamu bwaffe buli mu matiga, teri yadde ajje tugamba nti oba what we are just here bantu kwefaako. Ansala w'ekitundu kinaayiza Kakabu yagamba nti mu kiro kimu avuuka bano baalumbye amaka abiri wabula asimye abantu olw'okunyiikira okussa kamera ku mayumba gaabwe. Nga twakubiriza abantu okuteeka kamera ku nnyumba era kyabaddewo ebifaananyi birabika bulungi, era baagala poliisi nga yo poliisi ekole omulimu gwayo ate tuddize ripooti. Kitusaba amaanyi ago gateekebwe ku luno ennyo mu bumenyi bw'amateeka ebitongole ebikuumaddembe bisobole okubulwanyisa. Myuka omwogezi wa poliisi mu kampani emirano Ruko OSG ku lukomo lw'essimu ategeeza nti bali mu kunoonyeza ku bavubuka abalabikira mu katambi kano. Kiteebereza okuba nti bano bantu ba ku kitundu era nga tukwataganye n'ab'ebyokwerinda ebirala. Bibeereddewo nga n'ab'ensaggu ekisangibwa mu Town Council y'e Kajjansi mwakisa emitima gibeewanise. Munnaabwe Akade okulima bwagudde ku bijambiya nga bikwekeddwa mu kasiko era nga webisangiddwa wabaddewo ebikoofiira by'oku mutwe ne rubber band. Wabaddewo omwami alima ne batukubira amasimu ne batugamba wano waliwo ebijambiya, basudde ebijambiya. Tubadde tukulira Masaka ne waffe kinaatuuka newaero kiri waffe. Naye ng'ensonga enkulu esinza okukireeta y'embeera COVID gye tulimu. Nga tulimu kutya kw'amaanyi nnyo. Oba kitoboka batuwe amagye. Naye erodiibu ebanga ebadde eyingiddemu nga batuyingizzaamu erodiibu. Babanga balawuna ebyalo kuba poliisi tezwa kulawuna byalo bino byonna. Meya wa Kajjansi Town Council Kayonda Albashir yennyamidde olwavuuka abenyigira mu menyi w'amateeka. Kati mu budde buno naffe weesanga kyabadde kyekango nga bw'omanyi nti ekyekango tekimanya muki muzira. Ne babakanga oluusi ne weesanga kati singa tuli mu biwoobe wano. Abasirikale okuva ku poliisi y'omu kitundu batuuse mu kifo kino era omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirano Ruko OSG agamba batandise okunoonyereza. Okunoonyereza nannyini biso bino nga twagala okubategeeza nti kitaddewo embeera y'okumanya ani yabitaddewo n'ekigendererwa ki. Josephine Lungse ne Jovan Kibirige bakusakidigri ino ku Bukedde TV.